Gundi jya simugwa otumuyina. Agenze wa Kongo. Mbama kuboge Uganda. BBS terefaina yafe. Kwaniza na tele na kolwalero kanyuma tweche program simulula na kolwalero nsinzide machinde ngaba twagame ti terefaina tukolera abantu ere bikwada ku bantu betukutusa ko tuchalondola embera yengudo zaffe jezirimu mukasera ngakano wakati ngenkube fudemba munaku zino onako lwalero ndi wano machinde ku lugudo olukirira kwentebe road ngova machinde waguru kubitala webayita ku kalenda wotusinzi donako lwalero embera yo lugudo luno nali mpita wana abatuze ne bangamba divorce twakulabye wankulu kuna ye waffe ogenda kuyita wodi nengamba ato lwalero naye kamba isemu wano mpola mpola twabate embera ngudo nyinje zenjawulo ngobango va machindi ngokirira kwentebe road okirira connecting waguru wali na jana nkumbi ogende entebe road atende lugata ku salama road munyonyo road atende rumu atende lugata kwentebe road ngose wano ngadda ngadda kusaidia wova ku salama road ngoda kwentebe road wali ngadda kusaidia ku bayitanga ku toto abantu bafunira taxes batwala kwentebe road ku stage entebe road we wao nti olugudo luno lusala ku jam na dalango ogenda kwentebe road ngatoka yakuita katwe kweto la chivuye osoko esalu no lugudo nabagenda side za munyonyo salama road lukozesebwa abantu abenja olo abayingira nokufuluma ekibuga ne kat state mweruli lumasemu ebanga kutwalira wamu omukuru mbazira tone nemba tena one yakatuka na yate yomuku bakosa luno lugudo ngabo olengera esawa zino ayine songa lwachi lwacha sala sala ebinya bino kwegamba nti abakosa lugudo luno okusomozebwa kunja ate kwanjawulo waliko kakolas nenga lulimu ebinya ne bayisamu tulakita nerabika nti lutereza mu kona ebanga lebo ligenze liita enkuba bwegenze etonya ate lwesimyemu wakati engeri iyo mwala isegeza nti abantu bene abakosa no lugudo basanga okusomozebwa kwanjawulo bana bawanga lya kulugudo luno bo Udoluno, doli mumbera efana na bweti. Mbisera bine nkuba. Tucha ulo ngudo za fezenja ulo mbitunde bie nja ulo. Okumanya zitia. Na bazikoze sa bazisanga batia. Wano abali kukarenda wano. No kukiransi. Umukuru, wasu zootia. Bitambula bitia. Ndabo kede gara jibaba. Unolugudo telo dukoze sa. Nduko isera kwe mkorela. Kukorela. Embere eri etya mu abakozesa luno. Ne bola batuli mu garage ebinya bitukubira pichi zikutuka buli kadde. Tuli bubi nnyo olugudo lufu nnyo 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 nnyo. Tuyinabo tuyinzana kumatiza nga gwe muna mawulire. Ne olugudo tuwe kikutwaliza wamu. Okubeda lwali kupaka last paka wansi mu junction. Yes muna mu junction paka kusala mu kuntebe road. Lufu nnyo nnyo nga bwe kyetagisa. N'okukiri wansi ng'osaze mu junction. Ye salama n'osalamu n'ogera paka kuntebe road. Olaba ne mmotoka ya sodo ekomya okategwawo. Ne kubali anga ngoje ko kiri ekyo gamti bakisiza mutu akita kwa bayisa mutu akita tebadda bakomawo enkube tonya byo namera kalizo zifuse mikutu miere tujya ina chakola tubere otugumire otwali chakola okujja ko ngira kufuna okusomozebwa biri abiri mukaga ndabe tuse bagera kuda batusumbu ntato wa ikiri kiti akalulu hawo sibaje tugenda te kibaje bagera tunyonyola aba bakaba mwe ensonga bweti bajiraba mwayogera ko mwageza ko kutukira bekikwata ko mwabawanga alira muno oba astunaze muno bamakage ndijango kolero lugudo kati bogata ko lugudo luno lugata ko kuboligwa salama kudwaliro munyonyo kirudu kuko lyabinya wafu nyonyonyo okubadale wa kuleka no genda dala paka kirudu binya byerere no bano mulwadeo ayinzo kutuka kutuse baba kicho inzo kusababe chikwata kuna dala kesi si ezino zezi omukulu janku buzeko esawa zino
Antu imotoka zaabwe zivako bumpers ya mapichi ababoda babwa banubuka amaaso ajye ebinyaka bimanye ebinya nafe tuyisibwa bubinyo nga okiwulira si kirungi nnyo naye nga bukivunanyizibwako yali badde akola obuvunanyizibwa bonna natukolera ekkubo lino mwe abakolera kuno mufunye kusomozebwa ki ku luguudo luno oluguudo luno lutususeko mugala bali bubi bubi nga okiwulira kati nafe tunsi oba oli wano okanika oyo nagwa. Kale mutusasire muko naye nga tubaddawo makindye ekkubo eriva ku bitaala ne likkirira okukwata ku Entebbe Road oba ku lw'ebusaabala ate nemala ne lyambukamu kakati kirabika n'ekkubo eryo nalisigala liri mu Kampala nga bwe liva bwe liti ku bitaala kati awo wakati w'ebitaala ne junction edda ku Salama Road baayisaawo ko ku kimotoka ndoza panga kupaka lasti kati ate okuva wakati w'ekikomera kya paka kya action kupaka lasti ekifuba kitabati banne ku kalenda kati then okuva w'ekikomera kya kalenda wekiggwera okutuuka wali wajaluna awo ate walinganga wali amayinja kati ate bw'otuuka ku junction no okuvaawo okukiira okutuuka ku kyebusaanuza awo bali baayisaawo ekimotoka kati ate okuva ku junction y'ekidde busabala kino kidda ku Entebbe Road kiri kyambuka ku Entebbe Road yawo awo waliwo ebinyaawo nga ku bondi y'emmotoka awo so tusaba abekikwatako kale we libanga litusazewo nga lyataka lye tusobola tuli maintaininge nga temuli binnya kubanga kati eri okuva ku bitaala by'emakindi okukiira kati kireka lyattaka natist tubeere nga tuliyisaamu emmotoka ebimotoka libe nga si lya binnya n'amakuba ag'amalala mangi nnyo goyinza okwogerako eryegundi bali mu kulikola eryennyanama eriva ennyanama okudda ku star linayitawo nga bali mu kukolawo ndoza bayisaawo era kimotoka tebaateekawo ka kolasi balandisi kale tutambulira awo libe nga lyattaka naye nga temuli binnya kuba kisingako okubeera okugamba nti tulina lya kolasi naye ate nga lirimu ebinnya n'amakuba amalala mangi nnyo obudde bwo buweddeyo programu tugenda tusukkawo olunaku olwaleero tusisinkana olunaku olw'enkya.